Ambasada wa Uganda e Canada, ezzike lyakuluma era weerumisa wekka embwa. Tosobola kusanga wali mulema ate gwe n'ofunyizaawo engalo. Era tosobola kusanga bantu bafiiriddwako omuntu waabwe nga baaziirana ate gwe n'obabuuza wa ewasangibwa disco njagala genda kuzinamu. Era tosobola kubeera mukyala alimu ku magezi n'ogenda ku honeymoon oluvannyuma lw'embaga yo n'ebbaawo ate n'ovayo enkeera n'olimba abantu nti oli virgin. Ogenze muleeba ovuddeyo oli maama era ng'ozadde bebi ate n'ogamba abantu nze seegattangako na musajja yenna era ndi virgin n'omwana ayise mu kamwa obeerako ekikyamu. Ruth Acheng, embwa yakuluma. Singa nange nazaala omwana alina obwongwongo obwa Edi Muzaaya omubwagataliko kino nange nandyesumyeko. Bannayuganda, nze naawe tunakkiriziganya nti waliwo abantu abali mu woofiisi nga tebeetaaga kubeeramu. Si lwakuba nti tebaasoma, wabula nga baasoma nnyo. Wabula olw'okubanga tebasobola kubala mbeera era tebamanyi ddi bwe balina kukozesa bigambo ki oba mu kifo ki balina kweyisa batya. Bannayuganda, osanze omulema oba abalema engalo n'ebigere byabwe byakutukako olw'ekirwadde kye bayita ekigenge, ate gwe n'ojja n'obeewaanirako nga bw'oyambala engatto ennungi oba nga bw'olina engalo ezimalayo. Abantu abo wadde tebasobola kukukwata kuba engalo zaakutukako, basobola okukola kyonna kye basobodde. Aga Katonda balabe nga bakwesasuza. Osanze abantu bakaaba, baziirana, omuntu waabwe abafuddeko, omuntu waabwe ali mu kkomera, tebamanyi muntu waabwe gy'ali. Ate gwe n'ojja n'obabuuza, bannange disco esangibwako ludda wa, njagala kuzinamu. Ndudde okuzina. Omuntu waabwe ali mu kkomera, tebamanyi gy'ali. Gwe n'ojja n'oba, bannange omuntu wammwe ye yeewamba asobole okufuna asylum. Obeera waakakyogera enkeera gavumenti yo gy'oweereza era yakusindika mu ofiisi ennene y'obwambasada n'ereeta omuntu gwe wagambye nti yeewamba ne bamuteeka mu kkooti. Yeewambira mu kkooti za Uganda ate nga military amagye oba institution esinga okuweebwa ekitiibwa yeemuleese. Nyabo Ruth Acheng, ambasada wa Canada, omuntu oyo akireo kivumbi yeewambirawo okusobola okufuna asylum. Kitegeeza wakola omulimu gavumenti gw'etaa kutuma era kitegeeza oli incompetent okutuula mu ofiisi eyo era kiba kitegeeza oswaza eggwanga mu nsi eyo gye babeera bakusindise. Tomanyi kitambula mu nsi, tomanyi kyakukola. Kuba singa Edi Muzaaya mbeera nze bwe mba ngenda okusisinkana abeekalakaasi abeekalakaasa ku misango ABCD, lwaki sisooka kukwatagana na baabuyinza Uganda ne basooka bampa brief ne ndyoka nsisinkana abantu bano abali mu kkuba emiranga olw'okuba omuntu waabwe afudde? Ntandika nti okujja kulumbe ne mbuuza abantu disco weeri ng'oli atudde wali alaba ku mulambo gwe ogw'omuntu we? Bannayuganda, omuntu gwe bayita ambasada yabeera face wa Uganda, yabeera ssekamu asooka owa Uganda era yabeera ekifaananyi ekituufu mwolabira ensi ya Uganda, lwe luba olutindo oluyunga ensi eyo ku Uganda. Kaakati we tubeera nga tulina Ruth Acheng asobola okutunula mu kamera n'agamba nti omuntu abantu bano beewamba basobola okufuna asylum, enkeera ne babaleeta mu kkooti, mu butuufu tasaana na kugobwa ku mulimu gwe gw'obwambasada, wabula yasaana okurizayininga
kubanga abeera addukanye mu ngoye ze. Agenze yulize ngoye ze, azengololedde, azeteredde ku mubiri, kyokka ate n'amala n'azipa mama. Kiba kikakatako obutatambula mu bantu ng'owunya amazzi. Ekyamazima ye gwe abeera yeerumisizza ezzike. Embwa ogirabye endalu ate gwe n'ogiyimirira mu maaso kubanga ogamba nti embwa kyagisuula eddalu si ndwadde. Olwo okkuluma ate n'ojja n'ogamba abantu nti wafunye obulwadde bayita rabies. Ruth Acheng, amazima you are a disgrace eri NRM gye mpagira. President Museveni, abantu abamu obasindika mu nsi zino naye nga ate tebasaana, basaana kubeera ba representative ba bitundu nga Karamoja ewali abagwagwa. President Museveni, abantu babalonda ku bwambasada ye gwe abeerondera oba bakusindikira basindikire. Bannayuganda nze nnina ekizibu ne bambasada naddala bali presenting ensi yange Uganda era bali presenting ekifaananyi kya NRM nze gye mpagira oba okurepresenting President Museveni gwe mpagira. Kubanga olumu nagenda ku embassy ya Uganda e Denmark nali nina ebintu tteyo nga muna Uganda. Nagwawo ekigwe nga nsisinkanye y'omuyindi nga ambassador nga tayina lulimi lwonna olwa Uganda lwamanyi wabula amanyi Luzungu na nnimi zaabwe era nga tayina kitundu kya Uganda kyonna kyamanyi okuddako waasula. Nagaana okunkolako era n'enzija n'embeera whistleblower. Allah n'ayamba ne bawulira eddoboozi lyange ambasada ne bamukyusa ne bamutwala e Bungereza ave mu territory za Edimezaya. Kirizo bagaana omuntu alonda aba bambasada be basindika mu nsi ez'enjawulo bakola omulimu munene nnyo okuvumaganya President Museveni. Ambasada Ruth Acheng statement gye yakola ku musajja gwe bayita Achireu Kivumbi yali esuula ensi yange Uganda nga statement eyo esiiga ettosi ekibiina ky'empagira eky'NRM, nga statement eyo esiiga ettosi President Museveni eyamuwa omulimu guli. Kiki ekyakugaana ambasada? Ambasada obeera muntu wa buvunaanyizibwa. Kiki ekyakugaana okukolaboratinga n'omwogezi w'amagye e Uganda? Omubuuzeeko nga tonnaba kusisinkana beekalakaasi. Ambasada, oyambala otya engoye? Ogona n'ogenda mu kinabiro n'oyambala engoye zo olwa yero olurepresentinga kala eya NRM n'oyimirira ku street naawe n'oweegatta ku beekalakaasi naawe n'otandika okwekalakaasa nti anti abe NUP bali mu kwekalakaasa nange kangende nfuneyo abawagira NRM ngende nange kukubo neekalakaasi. Kitegeeza oli mukuzannya bya bufuzi mu nsi ey'obuvunaanyizibwa nga Canada ng'ate mu butuufu ebyobufuzi olina bizannyira kalangaalo ewali abajega abatunuulira yero ne bagirabanga kale yava mu ggulu. Bannayuganda njagala mbategeeze nze wadde ndi wa NRM naye siwagira stupidity era saagala stupidity. Bw'abeera ng'omanyi omuntu yakwatibwa vaayo kale kola PRO nga ambasada orage nti nno omuntu yakwatibwa oba tomanyi gyali terajja kukubuuza tetumanyi gyali oba tumunoonya. Statement ya bigambo bibiri tumunoonya oba tetumanyi gyali nigo tusobola kuvaayo n'okola statement ng'olinga alina obukakafu nti omwana oyo omusajja oyo omukyala oyo abantu abo beewamba basobole okufuna asayiramu asayiramu bagifunira nansana gye baamukwatira omuntu gwe baakwata mu broad daylight nga abantu bonna balaba kiba kitegeeza nti nno ye yeewambye. Omwana wa NUP yakola atya okufuna emmotoka y'amagye yamukwata? Twalaba
Omuvubuka omusajja oyo kivumbi akireewo nga bamututte mumaka ge okumwaza bamwaliza ku kamera nanga ali Sweden nakiraba atalina ofiisi yonna gye ndimu ku lwa gavumenti kyokka ggwe ne wayita ennaku ssatu nga bamaze okutulaga nti amagye ge galina omuntu oyo bamututte ne mumaka ge okumwaza igwe nojja n'okola statement nti oli yeewamba kiba kitegeeza obavudde mu buliriwo n'ebbaawo n'ogenda okole ku nsonga ez'eggwanga bannayuganda omuntu gwe bayita ambasada abeera wa buvunaanyizibwa okusinga member of parliament kubanga ambasada ye abeera ali presentinga nsi nnamba era ne lubeera olutindo lw'ensi ku nsi nti Canada to Uganda naye ati member of parliament ali presentinga constituency nga constituency ezimu zirimu abantu 10,000 kitegeeza tekitegeeza nga continental buli mu member of parliament ategeera waliwo abantu abasana okubeera mu bwerusi President Museveni oba abantu abalondo ba ambassadors abo mbasaba nga edimiza yalumirirwa NRM era omuwagizi wa President Museveni ayagala Uganda ba ambassador be baba balondebwa bavire ddala mu nsi ezo tuyina banna Uganda ababadde mu America nga bamanyi bulungi nnyo kalicha ya America bamanyi bulungi amateeka ga America ninga banna Uganda ate nga baasoma bayivu abo bwe mba mulondamu omuntu omu mu muwo bwa ambassador tuyina abantu abali e Bungereza abali e Canada nga bamanyi kalicha bamanyi ennimi zaayo oluzungu lwayo baloogera bulungi bakwatagana kwegamba bagoberera amateeka basomeddeeyo ng'ensi yonna bagimanyi kyokka ng'ate bannayuganda era nga bayivu abo be mubeera mulonda ku ambasada kiruma wano mu Schengen n'ojja omuntu emitiyana ku lw'okuba nti muwagizi wa President Museveni oba NRM oba kada ne mumuleeta mu nsi zine za Schengen nga zine ensi zoogera nnimi zaazo tizoogera luzungu enneeyisa ndala naye ng'ate ne mu zine ensi mulimu abawagizi ba President Museveni kati nga nze ndi Sweden nze nzekka nze munnayuganda avaayo mu bantu bano abali e Bulaaya agamba ndi muwagizi wa President Museveni nga bannayuganda abo bayivu bamanyi ennimi z'ensi ezo bamanyi kalicha z'ensi ezo ate nga baasomera mu nsi ezo bamanyi buli wamu bamanyi bannayuganda oluusi bonna abali mu nsi ezo nga lwaki omuntu oyo tomuwa bwa ambasada ate nga muyivu kati for example Edimizaya nze nsomedde Sweden njogera Oluswidi njogera Oludenish njogera Olufinland njogera Olunorway naye ate njogera Oluzungu mmanyi olulimi lw'eka almost buli munnayuganda ali mu nsi ezo ze njogeddemu ze bayita Scandinavia almost mmumanyi era naye ammanyi mmanyi kalicha ezensi zino kuba ensi nzitambudde mwembeera mwenkolera ndi munnayuganda ndi muyivu nga lwaki tompa bwa ambasada okusinga lw'ogenda ekitigumu ojjeyo ambasada oluusi atalinnyangana ku nnyonyi n'atuuka mu nsi bamutadde Denmark atukulembere tamanyi lulimi lwonna lugatta nsi zino tamanyi na luzungu lwogerwa mu nsi zino talina kyamanyi wadde kakali kyakonna wabula nti ku lw'okuba eri asudiya NRM ebyo bye bitunyiiza kati Edimizaya singa nze mbadde ambasada w'e Canada sandiyokeza bwenti nandikutte akasimu kange ne nkubira gwe kikwatako e Uganda omwogezi w'amagye ne mugamba nti ngenda kusinkana abeekalakasi bano oluzamba ku ttentya mwebuuze ku bantu naye mutuleetera abantu mubambala obusuuti zino ensi tezaagala busuuti masuuti gaabwe simanyi ayambala nnyo simanyi yeyisisa ng'omu diplomati eno mu nsi kati Sweden osanga prime minister nga tuli naye kagaali ali ku kkubo naawe oli ku kkubo akasota nawe okasota otuuyanye naye atuuyanye nga temuli mu sipooti wabula muntu agenda ku mirimu gye
nga yambadde bipulebi musinkanye maduuka yambadde bipulebi ebyo ebya diplomasi simanyi bambala makooti simanyi bambala biki bikola Uganda diplomasi abeera mu mutwe President Museveni ke kasero okyuse ku bantu bano abeefuula bamwambala luzungu emirimu gikwase kuffe bwe muyita abayaayi olabe edinisa yekifaananyi kye nnaakola eri Uganda gye munaaba mu nsindise naye gwe n'oddira omuntu kati wuyo ensi nnamba ekulaze nti she's a disgrace ekintu kino kiba tekiri kwa kyenge kiba kiri ku gwe eyamwapointinga gwe gwe babeera bavumye in actual sense naye nga lwaki ekikuvumya ate nga wakola omulimu gwo gwe n'olowooza nti nno asana omulimu ogwo President Museveni naawe alonda ba ambassadors abantu bano abamu bakozesa ebipapula ebijingirire naye ffe ebintu ebyaffe byeyogerera mu nsi zetusomeddemu tebakkiriza fojale ennimi zetuzimanyi kali kyatumumanyi bannayuganda bonna we bali babeera bakumanyi naawe obamanyi olulimi lwoboogera olumanyi ne mukwata muti omuyindi ne mumusindika Denmark abeere ambassador akiikirire ba Edi Mizaya olwo abantu abagenda mu ofiisi yabataasoma abatamanyi luzungu nga boogera boogezi nnimi za wano y'ensonga sometimes lwaki olaba ensi yange Uganda is misrepresented kubanga twasindika abantu abafu Uganda tulina emiliyoni z'abantu ezisukka mu ataano e Uganda tulina abantu abali mu nsi zino eza diaspora buli nsi tulinamu abantu abasukka omutwalo President Museveni obeera otuvumye nnyo igwalonda akola screening y'abambasada mubeera mutuvuluze nnyo ife ababeera mu nsi zino ne mutuleetera omuntu atali nnyanganako mu nsi zino dwasosa okufuna appointment dweyesunga okukwata famire yagitwale mu nsi ezo kati omuntu atamanyi Rudeni atamanyi Ruswidi atamanyi Rufinsi atamanyi Runowegiani atamanyi kwegamba ensi zino ezaffe agenda kutukiikirira ati agenda kumatiza ati abagagga bagende mu nsi Uganda babeereko bye bakola kuba tamanyi nnimi kijja kumwetagisa okubeera n'interpreta naye nze Edi Mizaya omugagga ajja kujja oba kampani gye nze ngimatize nga tuwogera lulimi lwaffe Oluswidi bwe bakyuka ne badda mu Rudeni nga nduyuwa bwe bakyuka ne badda mu Runowegiani nga nduyuwa Olufinns nga nduyuwa Olungereza nga nduyuwa naye mmwe ne mutuleetera abantu nti kubanga simanyi ono Muganda wa gundi akola mu ofiisi weeti kati biibyo ambasada ogenda otya kukubo ne weekalakaasa nga nange Edi Mizaya asobola agenda kwekalakaasa nga ate ambasada olina rights eziyita abeekalakaasa abo ne bajja mu ofiisi yo nga gwe president representative mu nsi eyo n'otandika okwogera ebyakasale ambasada Ruth Achenge Walyoka ezzike lyakuluma nga amagye gaakutta omusajja ne gamuteeka mu maka ge ku kamera nga bakola search n'otosobola kulaba kugoberera biri mu nsi yo ne wayita ennaku bbiri n'ojja n'ogamba yeewamba nga amagye gaamutulaze amagye gaakakasiza nti be bamulina kati kitegeeza ebintu by'oyogera by'obadde by'obadde orepresenting ensi yange obijja mu kitanda n'ebbaawo nze ndiwe NRM naye amubita somehow abantu abatayina n'otunuulira omuntu atayina wadde audience omuntu atasobola kumatiza wadde abantu abataano omuntu atasobola kufollowingibwa wadde abantu abataano be balina ssente mu NRM be bakola emirimu emisava President Museveni is not a bad person, I tell you people. NRM simbi naye abantu be bawe emirimu. Akatiba ke bakozesa okulonda abantu be bawe emirimu. Be balina ekizibu ku mitwe. Be batayagala President Museveni era be batayagala NRM. NUP oba opposition eyambye nnyo NRM okutulaga ensobi ezirimu naye bali abali mu ofiisi tebaagala kuziva mbaga ma tetulina geeretera ka Edi Mizaya yaako kuba tekambala masuuti simanya akasajja ako kalina nnyo amazima no President Museveni musajja wa mazima naye abantu be bawa emirimu
Mwani ya bagamba kontino kubera ambasada uyambala masuti. Zine nsitu zikula akulanyi. Otuka parliament ya wanonge etude. Eye Sweden. Sweden egabira Uganda obuyambi. Noto laba mumu tunu kwa yamba desuti. Nenga mwaneba parliamentarian. Erine batese itaware guanga masu. Nenga tiwali unomare seka suti. Kubendo esuti rugoyi. Teni yo kosi jiba somesa tindo basomesa zio kwambale suti. Ndi uliya alikwalifaidi mkwambala suti. Tunulile Uganda. Atawanya President Museveni Bobby Wine. Ama suti agazize muka tinenga ya galu kubugu ya zaabandu ya abandu. Okuberu wakabe wa yambala masuti. Kuba chichiri Uganda. Tunula mabebe kuru waka milioni. Ba Eddie Kenza basingo kubera abantu aba akabe ya batunze guanga. Tebambala masuti. Nebo naba ambala ubusuti ya Uganda bebabbi. Beba feri. Bebo gire vita tuse. Ukuru utia statement. Nti omuntu ye wambi. Ngatama je. Go representing la munseyo. President Museveni go representing. Gwanga lio representing. Dia kuto omuntu mumateka. Neri mutwala makage. Bamukole ko search. Ere nebamula agensi. Tebachi koze mububba. Ambasada chitegeza toko vire na mauli legali munseyo. Osanyo kubira ambasada angatoma ina what happens in your country. Okusiga akazigo piara, chirunji. Na ye, chikole mutaimu yetufu. Vayo gambe, bandange na fwe, tumunonya. Vayo gambe, nti, amepitongole vyo kweri inda Uganda, bako domule mugwavu. Toyogera vyo tamanyi. Kurokuwa waguwa mkadomu. Nebagala okunyiga ebiwundu nti bakuwa ambasada ate bakuwa ekifekisinga obunene. Ngosana kubera na LC1 kansala. I'm tired. Muswaziza nyo President Museveni munsize. Ekifaananyi kya President Museveni mukiteeka k'ettaka. NRM mukikubira k'ettaka. Ng'ate abantu abagezi mwetuli. Mututya temwagala twebuuzaako. Temwagala kutuwa mirimu. Bannayuganda kamba sese. Okumanya abantu bagala President Museveni. Inze nagende wa Muzeyi Sali Musale. Muzeyi Sali Musale na ampo omulimu. Mu ICT. Era na ansindike ewa minister. Ona lebuka abyanga. Ngo omulimu gwe nina okukola teri muntu agukola mu Uganda. Kubira bo tunulira kati abantu abatula ku ICT ministry bonna basinga erinnya masingo kutegeera byenkola bwe bampa omulimu bwe nagenda yo omukyala nabosa sebugwawo yannemesa omulimu era tebagumba nga tampadde interview nti oba nkoze interview ne nnemwa nedda wabula yatunula kutunulizibwa ati nagamba gwe edimiza ya bulijjo. Okay, kakati, di mpa detail zizo wano, nini, vina nimbi muwa. Obo chitegeira. Echa dirira. Oyote tusawula kukola na ye mugezi nyo. Na ye nga ate, ebintu President Museveni biya wakoze jebili mwonsi. Tebaina mtu asawula biso mesa guanga. Kuba tewe wabantu webalina tebaina followings. President Museveni ya ina radio ya ina TV. Banda Uganda bebo za President Museveni akoze biki. Neba njimu umulimu. Nza asukula kutula mu kamera. Asukula kwe wa yobudi. Nga zene kule devi yangu. Ndage yungu President Museveni ya akoze. Mbadira. Bampo umulimu. Mu ICT. Na bosa sebu guwao. Na nemeso umulimu. Atenga siye minister. Akulire chitu ya akulire kundi. Minister ajituwala. Bamita honorable Kabianga. Ono ye alinga assistant minister. Na nemeso omulimu. Ntoyo wanaja, tewajia kubira umakuba yitu bila sendi. Kuba yu omulimu wajia kukuranga begulina. Okubira. Chiga sachi, honarebo na bosa sebu guwao. Okuleto omu Canada. Okuleto omu Faransa. Akolo omulimu edimisa ya guyalia yinu kukora. Atama nina ansi ya Uganda. Atama nina lulimi. Senti mazikuwate mazituwale France. Nga zibutisantibe nari ba denzi funye. Nga mpado umulimu wago. Nari ba denzi tuwa nakala angaro. Abantu nemba simirolo zi. Abeka nangono nemba sanyuka. President Museveni ya umu wana wabu umulimu. Chitegeza.
President Museveni mumwagala. Musula musule. Kati ngono Ruth Aceng. Azana okuba naye alina mission. Kuba ambasada omulamba tasobola kwogera bigambo bya kirwadde. Alisi na Kakande. Weebale kuyonsa. Edimisaya. Somesa, somesa, somesa.